this out. Endiba onyumirwa giyita linnya ki? Endiba, entanga oba mupiira. Omulabe waffe omulungi tukwanirizaako nnyo wenna alaba Bloom Channel Yugi eri ku mukutu gwa Facebook oba eno ku YouTube channel. Amanya gangenze waswa kayiya nga nkutegeeza nti nkwanjulira programu empya endiba ku simu yo wano ku Bloom Channel Yugi. Tugeeza nti zuukira ku simu yo onyumirwa Premier League, Bundesliga, Italian Serie A, La Liga, owagira emipiira gwe Uganda, owagira KCC, Villa oba Express. Ye musambi we Uganda yani. Olutalo lwa Messi ne Cristiano Ronaldo onalwetabamu. Bane abemeyanga kikyafaanaganya Henry. Byonna tugenda kuba tulikutuusaako wano buli Monday okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 5. Absolutely stunning. Endiba ku simu yo weekend football recap. Butereve ssaawa zaffe endagaani amanyaze waswakaya tukulamusizaako wena nti kwasuzeete yonna gy'osinzidde okubanga otulaba. Tuli wano ku Bloom Channel so tufuna ku Bloom Channel, Bloom Yugi wali ku Facebook ne Bloom Channel waneno ku side eno eya YouTube. Tutegeeza nti tuse ne programu endibayo era nga ekyali nyuvu ddala ebyemizannyo okwetoloola ensi yonna naddala omuzannyo guno ogw'omupiira. Ng'onoolwaliro sitambudde nze kantambule n'omukugu waffe Mayanja Steve Mayanja oza kuba tulaba. Njagala okulamusaako abalabi ba Bloom Channel era nga tutwala omukisa guno okubanjulira puroguramu yaffe eno empya ey'ebyemizannyo gye tusuubira nti egenda kubanga ekyusa obulamu obwa bannabyamizannyo abazannya emizannyo abagiwagira n'abagivujjirira era nga ndowooza nti kituufu nnyo mubeeko buli kadde okulaba nga tutegeera embeera bweba etambula mu nsiike n'ebisaawe eby'enjawulo eb'ebyemizannyo. Steve bwe tutunulako wano e Uganda omupiira gulabika nti transfer tuli mu kaseera ka transfers okuva covid bwe yayingirawo ebyemizannyo ne biyimirira akatebo ku mwero lya transfers. KCC olwaleero era ng'eno omusambi w'omusambi Samson Kingozi okuva wali mu kiraabu ya Police FC solowooza nti KCC musambi wa mukaaga ndowooza oba musanvu bonna nga ba free transfer ate bw'otunulako eno ewalala Mushid Juko omwega mu Mushid Juko gaatwewuunyisiza ffenna okuba nti bwe yabadde atambula okudda e Uganda okubanga asinzira okuba nga addayo ku Bulaaya yatukidde mu Express. So binnya ebitambule mu transfers e Uganda ki zirwa z'osaseeyo zoze nazo? Ekisookera ddala ttiimu ya KCC yagufuula muze buli lwa Sunday olukeesa ku Mande ebeerayo n'ekipya kyeyanjulira abawagizi baayo. Ku mulundi guno bayanjudde omuvubuka Andrew Samson Kigozi. Omuvubuka ono erinnya lye erisinga okuvuga obulungi omupiira libadde nnyo mu ssaza erya Busiro olw'ensonga nti yabadde ku ttiimu yaabwe eyatuuse ku fayino wadde nga bawanguddwa essaza erya Bulemeezi. Tukimanyi nti essaza erya Busiro babadde batuuseeyo omulundi ogusookera ddala ate nga bandyagadde okuwangula ekikopo ekyo omulundi ogwasose tekyasobose, naye nga bw'otunuulira abavubuka ab'enjawulo basobodde okuyita mu mpaka zino ez'amasaza okufaanaganako omuvubuka ono Andrew Samson Kigozi. Kyenjagala okumuyozaayoza nti wadde abadde mu ttiimu eya Police Football Club olw'ensonga nti omuvubuka ono gy'avudde okubanga asazeewo okwegatta ku ttiimu eya KCC, naye gy'agenze biyinza obutabeera byangu nnyo olw'ensonga nti olwedde nga bw'ogambye klabu ya KCC ono muzannyo wa musanvu. Tujjukira Brian Ahebwa gwe bajje mu ttiimu ey'Ambarara City ali proved. Tujjukira omuvubuka yitibwa Bright Anukani abadde mu ttiimu ey'abanaffe aba Proline bamuwadde ku bbanja. Wali omuvubuka Dennis Iguma senior player. Kikulaga nti klabu ya KCC ku mulundi guno baagala okweyobola okulaba nti wadde tebasobodde kuwangula kikopo mu mbeera eyabaddewo, naye bw'olaba abazannyi abazze nga bavaawo n'engeri sizoni bwewedde eya ttiimu ya KCC babadde bayinamuko ebituli. Bw'otunuulira abavubuka abavudde mu ttiimu eno eya KCC na bano abakomyewo, ndowooza nti ku mulundi guno Mike Mutebi asobodde otuula obulungi n'akatebe ke ak'ebyekikugu okulaba nti oluvannyuma lufuna John Levita okuva mu ttiimu eya Express FC ng'ono bamutunuulira okudda mu bigere ebya Timothy Dennis Awanyi eyali avudde mu ttiimu eno n'agenda mu ggwanga erya Israel. Katujjukira Alan Okero yabadde mu ttiimu ya KCC sizoni ewedde n'asobola okuba nga yasaze eddiiro okuva mu ttiimu eya KCC n'agenda mu ggwanga erya Algeria mu ttiimu eya Parado. Ndowooza nti ttiimu ya KCC nga batunuulira akatale kano ku mulundi guno baagala okulaba nti bazaayo ettutumu lyabwe gye lyali. Lwatu kijjukira nti sizoni emu bbiri emabega ttiimu ya KCC ebadde ewulika bulungi ku lukalu olwa Africa obutafaanaganako amakalabu amalala. Sports Club Villa
be yakola myaka egy'ekyenda bibadde tibikyasobola kugyeyimirira okuba nga tugirabanga sports club villa wano mu ggwanga erya uganda ne mu east africa. bwogenda ku ttiimu eya express fc nayo ebyafaayo byayo ebirungiko byalabyeka myaka egy'ekyenda nga bakyalina ba george semogere ba fredi tamale ba james odoge. okuva ku olwo ttiimu ya express ebadde yeevedde ng'ebuze, naye ate kirungi nnyo okuba nti ate yo ttiimu ya kcc esobodde okuba nga ate yo yeeyubudde banne gye bakiriridde wansi ate yo esobodde okuba nga eyimuka. era ndowooza okukola obulungi okwa ttiimu ya kcc eri omupiira gwa uganda kyekisobodde okuba nga kisikiriza abazanyi bano bowulira nti musanvu mulambirira. oyinza okuwulira nti omuwendo munene, ojja kwebuuza kikye bagenda okugattako ttiimu eya kcc. awo wenyininyini wembuuza nti basaniza abasambi badde mubatwala ekikopo kya premier league oba bagende basambe ku bulayanize erima league zi sundowns kuba lujibu bwadde bagenda kuyita eno mu CAF confederation. so olowooza nti basambi bubagerageranya kuba bwobaolaba kale ku kikopo nga kino ekya uganda premier league nti bamalire mu kifo kyakubiri kale bwolaba vipers gye bavuganya nayo kuba oyinza oteeka amaanyi ku miizano oyinza olowooza nti kwekuli alwanira naye kaakati bana abasayiniza omusanvu basayiningidde ki era okuvuganya kw'abaana bavubuka bazze kuvuganya ttiimu ya vipers, bazze kuvuganya ttiimu ya zitiimu nga zi erimelik. kyendowooza nti nedda, kubanga bwotunulira brian ahebwa kimwetagisa sizoni emu oba sizoni bbiri okufiitinga n'okwekkiririzaamu nti muzanyi wa ttiimu ya kcc alina osooka okugibwamu ekyalo eky'embalala bamuyingizeemu embeera ey'omuzanyi wa ttiimu ya kcc. kyesirowooza nti asobola okikola mu nnaku bbiri mu wiiki emu oba mu myezi esatu. so yeetaaga obudde okumuzimba otuuka ku level Mike Mutebi wamwagala. ye nga ye omuzanyi agenda kukyeyumirizaamu kubanga agenda kuzimbibwa okutuuka ku muzanyi gwe twagala okulaba ng'avuganya ku ttiimu ey'eggwanga erya uganda aveemu gali amalala. so kyendowooza nti abazanyi bano bonna abazze bw'otunulira Charles Lwanga abamu bamuyita niyema bwe yali simanyi ekya niyema mu ttiimu ya sports club villa akituukiriza oba just linnya lyetume ng'ayingira e kampala. ndowooza bw'otunulira abazanyi ttiimu eno eya kcc beereese dennis iguma ali proved. kati kiri eriye nga dennis iguma ogamba ekyamulemesezza ku buwarabu n'asalawo okudda wano mu uganda asobola okuprovinga ne yeesitula. tulabye Hassan Waswa ng'avudde ebuwarabu n'akomawo e uganda ne yeesitula n'addamu n'afuna professional career ennungiko. tulabye abazanyi Tone Mawejje akuliridde mu myaka naye tumulabye nti akomyewo ku ttiimu eya police ng'ayagala okusitula omutindo gwe wadde ate ye talinga Dennis Iguma. so ndowooza nti Dennis Iguma omu ku ba senior players ttiimu ya kcc okuva Dennis Okot lwe yava mu namba 2, Timothy Dennis Awanyi okuva mu Central Defence lwe yavaawo. bano bonna abazze babadde batambula mu kifaananyi kyaki ekya Dennis Awanyi wamu n'ekifaananyi ekya Dennis Okot bwe yali akyali mu namba 2 captain. so kati ndowooza nti omuvubuka ono ekimuleeseza kwe kugezaako okumaakuma abavubuka bano abato, kwe kugezaako kuleeta obukugu bwe abadde ku professional abadde ku national team okuba nga akomyewo ttiimu ya kcca. so oyo ng'omuvuddeko Bright Anukani abadde proved yayamba ttiimu ya Proline okulifayinga okuva mu FUFA Big League neyingira ekibinja abadde ku national team ttiimu eya CHAN. kyendowooza nti naye muzanyi mulungi alina kyagenda okugattako. ndowooza ttiimu ya kcc bagezaako okubaganya ebirowoozo muzanyi ki omutuufu asobola okudda mu bigere erya Alan Okero kubanga Alan Okero ye yali atambulirako buli kimu kyonna ku ttiimu ya kcc sizoni ewedde. ne bukyanga avaawo ttiimu ya kcc egezezaako okupalapalanya ereeta kwono ne bakyalemeddwa okufuna ekitone eky'omuzanyi eyenkanankana Alan Okero. naye olaba nga baleese Bright Anokani asobola ogezaako okuzibawo okwo ekibanga wadde omutindo gwe n'endabika ye tayina kifaananyi ekya Alan Okero. bw'otunuulira omuvubuka ono Andrew Samson Kigozi gobajje mu ttiimu eya police alinako ekyefaananyirizaako ekya Alan Okero ng'awerekera abateebi n'okusonsekayo emipiira egyo. naye twebuuza Mike Mutebi ali ready okukkiriza omuvubuka ono okumuzimba okufaanaganako ne Brian Ahebwa okumugjamu kiri ekyokuba nti abadde mu ttiimu erwana obutasalibwako
okuba kati ng'ayingidde ttiimu erwana okuwangula ekikopo, n'ekyokubiri okubanga naye gyennyini ng'omuzanyi ttiimu ya KCC abe ng'agifunamu ate nga nayo yemufunamu. Mayanja toyogedde ku Muyitale kuba kyewuunyisa nti baasayininga omusambi wa myaka 23 Mazengo leero naye nga bakulaga nti ebyafaayo bye yakulirako mu liigi ye Spain nakubirako ne mu liigi ye Italy ku myaka emito bwe gityo emyaka 23. Olowooza omuvubuka ng'oyo yabalaki kuba bagamba nti yali ali wano bisaawe bya futuso nga banoonyeza fitness ye. Nenze kunze kindeetera ebibuuzo bingi nti omusambi akuyeko mu liigi ye Italy nakwako ne mu liigi ye Spain ng'ali ku myaka 23 najja nasayininga mu KCC free transfer. Balina future ki ne KCC yonge kilabu y'omupiira. Ekikulu baleeta muzungu. Abawagizi b'omupiira gwa Uganda baagala nnyo ebyokusoma ebyokuwaawaaza amatu. Kubanga tukirabyeko wano Sports Club Villa baatulagako abatendesi ab'enjawulo abazungu. Omu ku bwakungu baabwe n'agamba nti omuzungu owa P7 asinga omutendesi wa Uganda agenze ku university. Kyendowooza nti kwali kunafuya batendesi baffe bano aba Uganda. Wano mu Uganda tulabyeko abazannyi ab'enjawulo abavudde ebweru ne bajja ne bakubirako wano mu Uganda naye ate bagenda okumaliriza ng'ate babulidde mu kifaananyi ky'abazannyi aba Uganda. Ttiimu eno yennyini eya KCC gyeyogerako abaleese ono omuvubuka gw'ogamba Omuyitale babaddeko n'Omunigeria Odenegu naye mpa performance y'omuvubuka oyo Omunigeria ku ttiimu ya KCC alina kyabawadde. So nze kyendowooza nti Mike Mutebi bw'aba tayagadde kukola attention y'amawulire ga Uganda nti buli KCC lw'enaaba egenda okuzannya nga bagamba erinamuoko n'omuzungu kyekyoka kyekigenda omukolera nti agenda kubanga wininga over eri amawulire ga Uganda nga Munnayuganda ali mu kyalo bw'awulira line-up eya KCC nti erinamuoko n'omuzungu kubanga ffe wano mu Uganda tukimanyi nti abazungu babeera banjawuloko. Kiyinza okwanguyizaako KCC okugitunda eri amakampuni n'eri bannabyamizannyo. Nti mukyo gyotanatuwa ntuufu nti omusambi liko mu liigi ye Italy ne Spain wenjagala liigi ki mu liigi ye Spain ne Italy ey'oku ntikko Serie A. Leka naawe ate kati ove mu Italy ojje mu Uganda onoonyemuzi. So kyendowooza nti KCC ekisooka efunyeemu nti abaana bwe beefunye okujjako oli omuzungu ngamba gwonkaka bana bafa aba Uganda. Brian Ahebwa bafunye nnyo akyali mwana muto emyaka giri ku saidi ye. Omuvubuka ayitibwa Mugume abamu bamanyi nga Fadiga ng'akyali ekitende ayina bingi nnyo bye yakola mu mpaka eza Kupa Coca-Cola n'okusobola okubayambako aba Centimeters kitende okuwangula empaka eza East Africa wadde waliwo obudde ate babirwaniramu ojjukira institute yaliwo eyaba Shabani Muhammad nga bali mu mpaka eza East Africa tibyali birungi nnyo naye nga ye omuzannyi ndowooza tafunye playing time emala wali ekitende yensonga lwaki bamusindikako ne ku bbanja ku ttiimu eya Police FC naye kati bw'otunuulira ebbanga lyamaze ku ttiimu ya Police abadde afuna first team football ate nga alina omutendesi omulungi Abudala Mubiru asobola okumukkiririzaamu. Ndowooza bw'ajja mu ttiimu eya KCC ye ng'omuzannyi afunamu kubanga ttiimu ya KCC egenda kuzannya ku continent n'ekyokubiri afunye omutendesi gw'ensuubira nti agenda kumwongerako okufaanaganako nga Abudala Mubiru bw'akoze. Bw'ogenda ku muzannyi omulala Mayanja KCC tugiruddeko mbadde njagala tulinde ku Tomasiko mu Wakiso Giant tuweko ne Katinyo ne ku Mushid Juko ab'express ne future y'omusambi ku Wakiso wano omusajja asayiniza endagaano eri permanent kitegeeza nti no services Wakiso Giant yalaze nti nezeetaaga ne mu Mushid Juko yatunudde ekyokubanga kilabu zonna ezasobola omuwa akasente b'endagaano ennungi yasaza kugenda wali mu express. Ekisooka ttiimu ye bannaffe aba klabu eya Wakiso Giants okubanga bakanyiza ne Tom Masiko endagaano ya myaka 3 permanent due naye ojja kwebuuza katale ka Uganda essaawa eno ani abadde akyasobola okuvaayo okululunkanira Tom Masiko. Ndowooza teri yensonga lwaki bamuwadde n'endagaano ey'emyaka 3. Ttiimu ya Wakiso Giants eyinza okuba nga efunyeemu olw'ensonga nti omuvubuka ono abadde ku klabu eno omwaka mulamba. Abawagizi ba ttiimu eno alina kyasobodde okubalaga nti asobola okuba nga akikola ye nga omuzannyi olw'ensonga season yonna alina assists eziwerera ddala 7 mulambirira ateebye ggoolo 4. Bw'owulira nti omuzannyi wa Uganda midfielder akubidde ggoolo 4
aba ayina kyalinako. Naye kaakati weebuuze Tom Masiko ono ttiimu ya Wakiso Giants gwe sayinize ye Tom Masiko gwe twali tumanyi mu masomero, ye Tom Masiko gwe twali tumanyi ku kika, ye Tom Masiko eyakola erinnya eddene n'atuuka n'ofuna obwa kapiteeni obwa ttiimu ya KCC. Ndowooza bwe yava mu ttiimu eya KCC ssente ze baamugula ennyingi zaamubikako amaaso. Sente zayogera kingi, sente zayogera kingi okusinga ku ye kye yali alowooza, kubanga bwe yagenda mu ttiimu ya Vipers sirowooza nti Tom Masiko eyali mu ttiimu ya KCC bw'asisinkana Tom Masiko eyali mu ttiimu ya Vipers basobola okweyisinganya nga tewaliwo ayagana kulaba munne. Olina okutunulira ne kusayidi eno nti bw'abadde ajja ku kisaawe yabadde aderivalinga naye n'obulwadde yabadde afuna nnyo injuries. Nze kye ndowooza abazanyi ba Uganda ekisooka olina kwekkererizaamu, yagenda ku ttiimu ya Viper nga mpanguzi. Jjukira nti obudde obwa Vipers yali emaze ebbanga ddene nga tewangula kikopo kya liigi ya Uganda, ate nga ttiimu ya KCC babadde bakifudde ekya bulijjo okuwangula ekikopo. Kitegeeza nti ekyamujja mu ttiimu ya KCC ne ssente ze baamugula ezisukka obukadde 80 kyali kimutwala mu Vipers, kwe kwongerako ttiimu ya Viper okulaba ng'ewangula ekikopo. Bwe yatuukayo yabeera disappointed. Mulisi Lijuko okulekawo ttiimu ya Vipers egenda okuvuganya ku continent, n'aleka ttiimu ya KCC egenda okuvuganya ku continent. Ndowooza nze kula ndowooza yesiza nnyo wansi. Ayinza okuba atulidde abavubuka abayise ku Express ne beeyongerayo nga bajja kuwangaalirawo obuwangaliza okufuna ne beeyongerayo wa buli dansero nkuuma yewe ebbanga tini John Ravita yaliwo ebbanga tini era ku ndagaano ndowooza zifaanagana bwe zityo. Akubye emyezi 6 oba mwaka ng'atambula nga teri amugamba. Ekibaawula kiri kimu nti ye atunulidde ssente tatunulidde mupiira. Express nga klabu ya Express tegenda kumufunamu, ye yagenda ogifunamu. Ng'abavubuka b'oyogeddeko Sadamu Juma Express yamufunamu ki, Daniel Muzeyi Serunkuuma Express yamufunamu ki, John Levita Express nga Express yamufunamu ki, abazanyi nga bo be bafunamu Disandi Galiwango ye Express emufunyeemuuko kubanga yasobola n'okubawanguza ofuna sponsorship ey'abannaffe bali okuva South Africa. Kyendowooza nti oyo ye yamufunamuuko. Naye kakati ye ndowooza Mulisi Lijuko ttiimu ya Vipers oba toyinza gigamba nti senga nfuna klabu yonna ennene entwala mu budde bwonna bwe bajjidde liigi yakatandika eri mu makati ekuba ekkoona ye tomunyumiza klabu kasitebangeze akwata bukwasi kubo n'agenda kati nfunamu okwebuuza senga Mulisi Lijuko ali mu ttiimu ya Vipers bagenda kuzanya group stages eza Africa Champions League. Lawrence Mulindu asobola okumukkiriza okugana klabu yonna. Kebere KCCA nga egenda kuzanya semi-final eya Africa Confederation. Mike Mutebi n'omupiira gwa Uganda gusobola okuwuliriza Mulisi Lijuko n'asulawo KCC n'agenda afuna omulimu omunene kyento tekisoboka. Naye ate nga Express n'obwa Express bwayo tebasobola kugaana kuba bakkiriza ne babiwandiika. Kyendowooza nti endagaano gye yakoze ne Express tewaliwo klabu yonna mu mupiira ne bwebeera Tanzania gy'abadde ne bwebeera South Africa klabu eyina focus eyina ng'etunuulira future teyinza kutunulira Mulisi Lijuko. So nze ndowooza ye Mulisi Lijuko ye ng'omuntu yakibaze kankuba emyezi gyange 3 nziruka obusozi bw'emmengo nfune fitness yange bulungi. Coach McKinstry bw'anaaba ndowoozezaako n'antwala ku ttiimu nenkuba ku national team empiira gyange 2-3 nenfuna klabu yonna ennungiko endowoozaako asobola okuba ng'ava. So nze ndowooza nti Mulisi Lijuko mu ttiimu ya Express yeggamyeyo nkuba enkuba bw'enaaca akwate Demeezi. Obutereevu bwetwe wetwale ku mupiira gwa Uganda ndowooza tweyongereyo ku emipiira gyabadde mingi nnyo ebiro ebiwedde emabega nga mwe mwali n'emipiira gya Champions League mwe twalabidde Real Madrid ng'esamba ne Lyon omupiira gwe ng'esamba ne Man City omupiira gwe yaluzinze ogwo Mayanja twaba Madrid ttiimu erina ebikopo ebingi erina likodi ya Champions League. Njagala onnyonnyola omulabi waffe atulaba wano ku Bloom Channel ng'ayise wali ku mukutu ogwa Facebook Bloom Yugi ne Bloom Channel wali ku YouTube nti pedigree kubanga bakkiriza mu byafaayo bo bagamba nti ne bw'omutemako omukono wali wabawagizaawo nti ebyafaayo byogera nnyo nsiika y'omupiira nekye bayita pedigree. Kati twalabe Man City ng'akuba Madrid emipiira ebiri ogw'okuba nabo n'ogw'okuyitikaga.
pedigree njagala okinyonyo pedigree kitegeeza kino ebyafaayo mupiira bikolawo era byakoze mulimu ki pedigree butegeeza obuzito bwo ne byotuuseeko mu muzannyo gw'omupiira. Klabu ya Real Madrid ebyafaayo byayo mu muzannyo gw'omupiira naddala mu kikopo kino ekya UEFA Champions League bivuga nnyo n'okusinga abazannyi abali mu klabu eno kubanga ttiimu gye twogerako Real Madrid ewangudde Champions League zisukka mu 12. Look to finish what they started in the first leg over 5 months ago. Zinedine Zidane sends his Real Madrid team out to turn it around. Barcelona Madrid ebasinga ekyo tuyita pedigree. Kyo kitegeeza nti ogenda okuyingira omupiira guno nga ttiimu ya Madrid bw'ebanga eri waka oba eri awe olina okwebuuza yeeyise etya. Maintain his record. Ennono yaayo mu Champions League yeeyise etya kye bayita pedigree. So kakati bw'otunuulira omupiira guno gwa ttiimu ya Manchester City ne klabu eya Madrid, pedigree eya Madrid eyawukana nnyo ey'abazanyi ba Real Madrid. Yenjawulo eriwo mu byangu nti Madrid yennyini n'abasambi nga Rafael Varane bayambyeko Man City okweyongerayo ku stage endala. Kyoyogedde kituufu kubanga bw'otunuulira omuzanyi nga Rafael Varane akankana kiyinza n'omutwalira obudde yakamala emyaka egisukka mu 5 ng'ali Madrid naye alabika takkirizangako nti ayambadde omujoozi ogwa Real Madrid. Alina Champions League 3 era oyo omuvubuka y'omu ku bagisaawo Pepe ng'ojjukira partnership ya Pepe ne Ramos kuba yo yabeeranga mu cards nyingi so ne basalawo ne babeeranga bamukaabiranga ekirolemu ekiraba kyali nemwagalako. Kyenjaga okutegeeza Kayiya Fernando Hierro bw'omwogerako omujoozi gwa Madrid n'oleeta n'omujoozi ogwa Pepe gulwa gw'osooka okugjayo Ivan Aguero ekyo kyokka kigumala bw'otunulira golokipa aliwo essaawa zino n'oleeta omujoozi ogwa Ike Casillas kyetuyita pedigree mu muzannyo gw'omupiira era osooka kujja omujoozi gwani ogwa Ike Casillas ate nga jjukira ne Jazet Dudek yaliko mu Liverpool ng'awangudde Champions League yakubirako Madrid naye bw'okwata omujoozi gwa Jazet Dudek eyawangula Champions League mu Liverpool n'omujoozi gwa Ike Casillas era ogwa Ike Casillas gw'osooka okulaba. Ndowooza n'abawagizi ba Madrid balowooza nti ne Keylor Navas yali atutte Champions League 3 yali akyasobola okusigalawo kuba katubedde ye akyali mu PSG naye nga ate bana ba Madrid bagenzera ku bagamba nti yali akyasobola okusigalawo gole yali nnungi naye omuvubuka ono yali akoze nnyo amawuleko okuva mu ttiimu ya Chelsea nga bamulaba nti ye future ya golo yaabwe. So Madrid ki ekiddako Champions League ebiro byayo ebyo ebiddako emipiira Champions League ezijja maaso awo esobola okubaako kye yeekolera kuba kati wano yavuddemu esizoni egimazeeko ng'erina Premier League ate kufena kye tumanyi nti mu ligi ng'eya La Liga Madrid sookola binge gye bayuye ekisenge kati bw'otunuulira ttiimu ng'eyo nga gyoyagala ekuwanguliza Champions League sisuubira nti kisoboka. Ttiimu ya Manchester City ekyagifudde ey'enjawulo bayina ennyota ey'ekikopo kino. Pep Guardiola n'akwata akatebe ke n'akakutuuzaamu olwaliwo Kayiya oyinza okudduka emisinde ali ku kyokya. Lwaki ttiimu ya Manchester City ewangudde buli kimu kyonna mu ggwanga erya Bungereza. Ewangudde Premier League, ewangudde FA Cup, ewangudde League Cup, ewangudde Community Shield. Bw'obanga gwe mukama wa Pep Guardiola kikyoba okyamubanja Champions League kyekisooka. Ndowooza naye njagala olage omulabi waffe alaba Blom nti future ya Zinedine Zidane Champions League 3 ez'omudde tewali agenda mukwatako. Ekituufu kiri bwe kiti mayanja nti Spain future y'omutenesi ebeera mu bintu bibiri bw'oba wa Madrid Barcelona kukuba si Zidane nkulaga ekifaananyi ekya future y'omupiira gwe Spain ku ttiimu ebbiri Madrid ne Barcelona bwe kasita Barcelona kuba legs zombi eza league ng'omwandaawe ng'omanya sizoni eyo bwegwerako ng'ogenda oba wa Barcelona Madrid nakuba legs bbiri oba ogenzi kati Madrid yatuta ekikopo kyewaka ne Champions League yalivudde kubanga ojjukira Del Bosque yatwala ekikopo kyewaka Champions League lemulima ne bamukuba future ya Zidane eyimiridde etya. Kyenkulaga nti ekyo ekibuuziboozi ekyokugamba nti omutendesi wa Barcelona agobwa Madrid ekubye omutendesi wa Madrid agobwa nga Barcelona ekubye ekyo ekibuuziboozi yakimaze kyawedde tisobola nakuddamu nakitundamu. Ekisooka tunuulira ttiimu ya Madrid yavuddewo okuwangula La Liga
emyezi 6 emabega ani yali ateeka ekifaananyi kya Madrid okuwangula ekikopo ng'olina Atletico Madrid oyina Sevilla ekoledde obulungi oyina Barcelona nga tenatandika kukwatakwata mbatenisi kubakyusakyusa kyali kizibu nnyo naye nnyini Zidane bw'akwata emyezi 6 n'ageza emabega n'emyezi 6 kati ayinza okudduka addako n'ebbali n'akuba ne kaluulu n'agamba eyaleeta covid yeebale olw'ensonga nti omulimu n'omulimu gwe bagunyeenya naye tugenza okuvaayo kino ekyokuwangula ttiimu ya Man City tekirina mawulire n'akatono era Zinedine Zidane tugenda mulaba ng'omutenesi wa Madrid season Wide, trying to catch him out maybe with a finish, but Courtois read it. Courtois into the feet of Casemiro, who didn't get that pass right. Kyebasobola okumuwuliriza so nze ndowooza nti ekyokugibwamu Man City kyakoledde nnyo Manchester City olw'ensonga nti katwe twogerera ne Pep Guardiola yayingidde omupiira guno ekyatuuse ku Mauricio Sarri kyandibadde kiggulawo olugi newa Pep Guardiola. Njagala otunuulira ttiimu ya Madrid eya future kati nga olaba ekisenge kyabwe n'ensonga ezabadde zikolebwa balina future bayinza okusigala bwe batyo sizoni enja ne babako kye beekolera kizibu kubanga ku lunaku olwa Saturday ogamba senga Sergio Ramos yagubaddemu byandibadde birala so nze ndowooza beetaagayo omuzannyi mu namba 2 baagalayo omuzannyi ne ku namba 3 waggulu olw'ensonga nti bw'otunuulira Machero emyaka gitambudde naye nnyini alaba nga takyalina kyayinza kugatta ku ttiimu ya Real Madrid kitegeeza nti beetaaga okulowooza ku kisenge ku left back ne right back. Left back amayanja balina abasambi abali ku left back kuba baleeta Mendy nga replacement ya Machero ate balina ne Lukolo ni omusambi yawangudde okuba omusambi asinga okusamba namba 3 alina kuloni mu Sevilla so toyinza kulowooza nti beetaaga 3 omulala. Bw'otunuulira Champions bakati saa zino ekyala liga bakimaze bagenda kufokasinga ku Champions League season ejja kubanga mu Spain bw'owangula La Liga kati pressure ya La Liga yaweddewo yenyota yabuze kati ennyonta eddako yakulaba nga bawangula Champions League kyenkugambye nti kati Zinedine Zidane agenda kuddayo nate ku lupapula atunule bazanyi ki beyandibadde yeetaaga okubanga afuna okulaba nti ttiimu ya Real Madrid season ejja tegenda kuvuganya mu La Liga yokka tegenda kuvuganya mu Copa del Rey erina kubanga evuganya ku bikopo 3 naye nga focus esinga ne bakama be bagenda kutunuulira UEFA Champions League. Kale bwe gutyo omupiira bwe gwabadde nga Man City ayitawo mu ngeri ey'ebyewuunyo eri abagobera ebyafaayo by'omupiira ng'eyita ku Madrid goolo 2-1 ali ku Etihad ng'omugatte yamunyiremu ku goolo 4-2. Twabadde ne fix kyenda mu Champions League yabadde nnyuvu eya Cristiano Ronaldo bw'oba otunuulira ebyafaayo bikulaga nti Cristiano Ronaldo n'abalina endowooza ez'enjawulo bagamba nti yali atambula okugenda mu Juventus kubanga ekikopo kyawaka mu Juventus ekyo kyo kya bulijjo kuba batula ekikopo kyamwe era kitegeeza basanga balina ebikopo 7 n'abagatako ebikopo ebirala 2 baali bamuleese ekitabanga tebasaningangako omusambi wa bbeeyi bwatyo tebasasulangako omusambi sente ze bakulistiano Ronaldo tebaali bamuleese nga bakimanyi nti pedigree ye n'ogula okuba nti muwanguzi nga asobola bawangulira Champions League era kyeyolese nti ye ng'omuntu kwebegaabegaabi yabakubidde goolo 2 kati omulabi waffe omulungi ayagala kumanya kisoboka kitya omuntu okuwangula omupiira goolo 2-1 ng'aguwangudde aggregate score nga akoze draw yenkanankana ate n'avaamu ebyo byonna mulabi waffe ayagala okubiba ndowooza nti Cristiano Ronaldo omubanja kyabwereere ye nga omuzannyi kyabadde alina okukola ku kisaawe akikoze yatuuse n'okuba nga ateebye goolo esoose n'ateeba goolo ey'okubiri n'awa motivation ojjukira Cristiano Ronaldo mu ttiimu y'eggwanga erya Portugal nga bazannya mu mpaka eza Euro yali ali katebe naye yasobola okuteekawo embeera ey'okuyita bane temuggwamu maanyi ne ku luno yakiraze ng'ali mu kulabu ya Juventus n'akola ye kyenga ye omuntu mwatolina yewo omubanja omulimu gwagukoze naye bazannyi banne ekirowoozo kye yabadde alina mu muzannyo gw'omupiira nabo bali ku peegi emu kyendowooza nti si bwe kiri kyova olaba nti abazannyi bonna buli kimu kyonna bakikola ne bagamba akasa Ronaldo gyali kasa Ronaldo gyali naye ate nga ye bw'aba akubye goolo eva eri buli muntu yenna
senga Juventus yabadde ewangudde omupiira ne golo zaayo 3-1 tekyetaagisa gamba nti Ronaldo kyetaaga Juventus. Ronaldo ekikopo kino ekya Champions League akiwangudde enfunda ezisuuka mu 6 yakiwangudde mu Man U akiwangudde Madrid. Kakakitegeeza ye nga ye yabadde yeetaaga collectivity ey'abazanyi abalala okubanga basoma peegi emu ekitaabaddewo kubanga bafunye emikisa nga n'omuzannyi omulala asobola okwongezaako ku goolo eyo emu baali banoonya goolo emu bweki nga bafuna goolo eyokubiri gyolowooza mbuno ttiimu eba egifunye nga Man City emisinde gyekutwala oba Barcelona ne bwaba Liverpool ng'okyalina dakiika 10 miliyoni gali asatu ng'okyalina dakiika 20 so nze ndowooza nti kwanze ndowooza nti abazanyi ba ttiimu ya Juventus bo bokaboka be balina okwenenya ng'ogyeko Ronaldo because he has turned out n'akola omulimu gwe kati bazanyi banne babadde ku peegi emu tunuli omupiira nga bwe gwali gutambula eddakiika zonna okuva ku dakiika eyasoose klabu ya Olympique Lyonnais ye yabasooseeyo ne basobola okujja ne bafuna equalizer ne bafuna goolo ey'okubiri ne bagwawula kati mu ddakiika ey'enkaaga nga tumanyi Champions League senga ebadde nga Liverpool yes ekisaawe tekyabaddemu bawagizi wawandika senga abawagizi babaddewo bandibadde omuzannyi owe-12 tiimu yonna eri offensive naye bw'otunuulira ebyafaayo bya Champions League Juventus omaze okuwangula ekikopo ekya liigi otunuulira UEFA Champions League gy'omaze emyaka 30 nga togiwangula ndowooza okuwangula Champions League oba ogendako mu semi-final ne final mawulire manene nnyo okusinga okuwangula Italian Serie A kubanga Maurizio Sarri ne bwoba owangudde Italian Serie A tebasobola kulekera mulimu kubanga ekyakuleeta si kuwangula kya liigi bakiwangudde enfunda zonna kati baagala bakuwadde n'omuzanyi eyali awanguddeko ekikopo kino Cristiano Ronaldo koba ozimbira olemeddwa okubanga okituukiriza oba okyayagala ki tolina kyakwekwasa olina omuzanyi Cristiano Ronaldo awangudde Champions League zonna ng'ali mu ttiimu enjabayaba ali mu ttiimu eyeetaga okwozaako akikoze lwaki togamba nti Cristiano Ronaldo ono bwenzimbirako abazannyi abalala okusobola okubanga obatuusa mu semi-final oba mu final n'okuwangula ekikopo kyo so nze ndowooza performance wise ku kisaawe klabu ya Olympique Lyonnais bekererezaamu nnyo beewadde obudde bwabwe nga bakimanyi bawangule bo basigala bakyali mawulire Mayanja omuntu atategeera bino byabwegolozirulwa nti mwebadde nkugamba nti abalabi baffe abamu tebategeera omusajja bamulabye eri bamukuba emuzira eno yakubye 2-1 sikowangalo abazifaanagana zenkana ate bagenda owulira nti ono avuddemu kakodiyo kyawo ke bakozesa etteeka ery'omupiira naddala mu kikopo kino ekya UEFA Champions League balina kye bayita away goals rule golo gy'oteebye ku bugenyi bw'otunulira embeera eyabaddewo bwe twali mu ggwanga erya Bufalansa omupiira guno gwagwa goolo mmeka emu ku bwere in favor eya Olympique Lyonnais kitegeeza nti klabu ey'abannaffe eyaki eya Juventus teyateeba goolo yonna ku bugenyi baviirayo awo so nga ate klabu ya Olympique Lyonnais bwe baze mu ggwanga lya Italy kooki wa Rudi Garcia yabadde akimanyi goolo yonna gy'ateeba ku bugenyi ya mugaso nnyo nga gyenkomeza era bwe bakitandikiddewo ne bafuna goolo yaabwe Memphis Depay abamanyi bagamba nti talina mugaso yaggwamu yayulika naye ate bwe yabadde mu ttiimu eya Olympique Lyonnais kubatambulira n'abafunira goolo ey'okubugenyi kibayita away goals rule so etteeka erya goolo ey'okubugenyi gye bateebedde ku bugenyi yali asobodde okuyamba ttiimu ya Olympique Lyonnais ogenda kuluzanya oluddako olwa quarter finals ekitegeeza nti bw'oba ofunye goolo ey'okubugenyi then bwemutuuka mu scores zino nga zimusibaganye amagoolo nga musibaganye gemuteeri bagikubisaamu batunuulira oli eyateeba ku bugenyi yafuna goolo ennyingi endala ezimuyisaawo okay ekyo omulabi waffe asobodde okukitegeera weebale nnyo omukugu waffe ogwe gwabadde omupiira gwa Juventus nga esamba n'ettiimu eya Lyon olowooza nti no yaviiriddemu abantu buli omu yabadde tamusuubira nti Juventus walina okuviiramu tujja olunaku olwa jjo oba okose jjo tulaba fixture endala olutalo ndowooza lukomawo kubanga bw'otuli eno laliga saidi ya Barcelona babadde basitwagolinga ku saidi ya Barcelona mu liigi bwe baagi batwaliddeko then kati nga kye batunuulidde ye Champions League era nga bakyasitwagolinga kuba bw'otunira squad yaabwe abamu ku basabe baleeta kubanga babayambako
ozawo gali amalibwa agali gavaawo Ousmane Dembele abeera mulwadde Coutinho bamuleeta mu offloading ne bamugirawo naddala so buli omu yadde atunuulidde olutalo lwa Messi lwadde lukobyewo nti Ronaldo bw'aba amaze okuvaamu Messi osigalamu era abawagizi abawagira Ronaldo bo baali tebaagala Messi akola atya tiimu Ronaldo tiimu Messi kati Ronaldo ali bweru naye yatutejjukira yatwala ye Serie A kati Messi tewatutera liga naye gwokyali mu Champions League kakati awo bekoonagana nti Messi naye aviiremu awo naye twabye Messi nga y'omu ku basudira tiimu ye yakumyewo mu kifaananyi kye kya Lionel Messi nasobola nesobola okweta ku tiimu gy'oyinza okulowooza nti eri stable tiimu nga Napoli esobola okukosa essaawa yonna bwe boyina badefenda nga Vane bwe yeeyisiza nga basamba Man City so bwe olowooza nti bapiki basobola obikola ne balengereti kuba tosobola kuwona ani tiimu nga Napoli twendowooza nti beeyisiza bulungi okubanga Napoli bwe byabi bakoze Barcelona etunuulira kuba kati eyingidde semis werowooleza nti kota bwegenda okusambira Bayern Munich naye nga tetunnatuukayo eyo yeeyisizza etya okubanga eva mu fix kyeno era egenda kukomawa omutendesi Setein kye yafunyeemu kyekiri kyembadde nkugamba ku bazanyi ba ttiimu ya Juventus obuvunaanyizibwa leka kubutiika muntu omu Ronaldo bw'aba akoze omulimu gwe beera Clement Lenglet naawe teebayo ggoolo beera Suarez naawe teeberayo ggoolo n'omuzanyi omulala kuba munoonya ggoolo kyekyabadde ekikulu naye bw'otunuulira Setein omutendesi wa ttiimu ya Barcelona kyeyagambye banne you just go and enjoy the game the moment you get any opportunity take it kyebakoze bw'olaba ggoolo eyasoose Lenglet gye yafunye baabadde bajagala okusumulula klabu ya Napoli because Napoli tugimanyi nti ebadde n'ekirala yabadde efaanagana Olympic Lyon bwe nkugambye teyina kyenoonyaamu kyonna kyonna ekijja result yonna ejja they are ready to go with it kubanga ttiimu ya klabu ey'abanaffe abo bw'otunulira ttiimu ya Olympic Lyon badde tebalina kyebanoonyaamu guno klabu ya Napoli ndowooza ye Gennaro Gattuso yabadde atula n'okutanga baana bamukoze na bingi na nnyo tusambye nnyo yes very true kubanga bw'otunulira ttiimu ya Napoli baali baagala nnyo byawaka okulaba nti Gennaro Gattuso akakkana bulungi mu ntebe ye n'okupuruvinga so kati ye ekisooka yabadde ayagala kyawaka to win over the fans to win over the dressing room and to win over the directors kyendowooza nti Gennaro Gattuso tewali akyayinza kumunyira kitegeeza okujja mupiira guno yabadde azze mu bonus so nga ne ttiimu ya Barcelona babadde bali mu kattu amawulire gamaze okuyita eggulo limu klabu ya Real Madrid bannantameggwa mu mpaka zino balamuza ekikopo kya 14 bavuddemu ago mawulire gagenda direct mu klabu ya Barcelona Cristiano Ronaldo kyozaako abeera Messi bw'oba okugera Cristiano Ronaldo n'omulabi alabye olwaliro TV aleeta Messi Cristiano Ronaldo avuddewo ttiimu ya Juventus egenze ne golo ze bbiri zaate bavuddemu kyekiddako gojja kakitegeeza Lionel Messi yabadde ayina okutuula yeebuuza essenga mutima we kyekiddako amawulire gagenda kuwandiika kisenga nange enviiramu wano La Liga ekuyisa emyaganya gyangalo Copa del Rey Kings Cup nayo ekuyisa emyaganya gyangalo obagobye buli mutendesi nga bagamba Messi yasembayo okusaako ekyenku omutendesi okugenda oyina omutendesi 13 ayuugayuuga tetumanyi na future yekyekiddako naye senga Barcelona yeekwata wamu nga ttiimu esobola okuwangula omupiira ekyo kyendowooza nti abazanyi ba Barcelona kyebeetaddemu nti Barcelona nga gutandika butandisi nga guli ku kimeeza awo just olaba Barcelona yeekulembedde kati eyo yabadde advantage eri abazanyi ba ttiimu ya Barcelona bali ku kampunu mawulire gafuluma gatya Man City yajjewo Madrid nga bali awe Juventus yawandukidde waka ku kampunu wadde abawagizi tebaliimu naye gandibadde mawulire manene nnyo kyendowooza nti omutendesi yakoze bulungi ne Lionel Messi okubanga bafunye enkwatagana ennungi ku mulundi guno wakati w'abazannyi kubanga olunaku lwajjo walabye nga ne abavubuka bayiwawo omubiri kyembadde siraba mu Barcelona nga bayiwawo omubiri bafiirawo nga bakimanyi omukisa gwonna gwe balina okukyusa okuweta ekoona
kwe kuwangula UEFA Champions League oba okuva ku luzannya lwa quarter final. Barcelona ekimanyi bulungi weevira mu quarter final neyingira semi final buli muntu gyawandiikako kati bagenda kutunulya opponent waabwe gwe bagenda okuzannya mu quarter finals. Tweyanziza tegeeza nti kusaawa eno nga tugenda mu mipiira egyo tutegeeza nti omupiira ogwabadde omulala ogwabaddeyo olunaku lwajjo ogwa Champions League yabadde Chelsea ng'esamba ne Bayern Munich. Mutwalabire Chelsea nayo yennyini ng'ebwete koona nayo yaweeseko n'ekyo omulabi waffe omulungi oyinza okulowooza nti Chelsea kiki yabadde ekyayinza okukola mupiira kiki yabadde ekyayinza okukyusa kulowooza nti abawagizi ba Chelsea babadde balinda byafaayo oba ekintu kyonna okuva ewakatula mayanja twaze mu twafix kyendala nyimu Bayern neyitira kuba brigade ya 7 Chelsea epanga bya mu maaso oyo abadde ekyasobola okubaako kyekulusa kubawagizi bayo. Njagala sooka nkubuuza mazina ekyabadde ku kisaawe kyanjawulo ki kyobadde osuubira Chelsea okukola? Nze simanyi. Ekisooka klabu ya Chelsea sizoni yaabwe bagizingako nga bazanya FA Cup final awe ekyabwe bwanyukira kasita baamaliriza FA Cup final ne ttiimu ya Arsenal ng'ebaggyeko ekikopo ne banyuka. Era sisuubira nti wabaddeyo omuzannyi yenna owa klabu ya Chelsea eyabadde alowooza nti basobola okosa ttiimu ya Bayern Munich nga bali waka ku Allianz Arena. Ekisooka ttiimu ya Bayern Munich eyagala okola ekyafaayo ba Otima Ipswich be bakola ba Oliver Kahn ba ono musajja munagana abakubanga ne Vicente Lizarazu kufo basame kufo be bakola mu tiimu eyo nti walinga nakusaba gaetanka Ariadea yalinga ku kyotaawo yalinga anzanyira bulungi omuvubuka oyo mu tiimu ya Bayern mu myaka egyo naye kati bw'otunulira Elba bw'otunulira tiimu ya captain ng'ayita mu kinyaawo n'akabalakabala abantu be n'ayitawo n'asonseka actually yali mukakamu nnyo okusinga bwe baloyikini mubadde mutuwanikirako waggulu baloyikini abo ba Patrick Vieira ndowooza Stefan Effenberg yali mulungi nnyo mu tiimu y'abanaffe aba Bayern. Anti bano babadde boogamba boogerako Loikini yali wa United yali wa Bayern. Patrick Vieira yali wa Arsenal buli omu abeera n'obubwe. Naye ng'okudda ku mupiira nga bwe gwatambudde ndowooza tiimu ya Chelsea nga bwe nkugambye baayiwa ekintu kyabwe nga bali ku Stamford Bridge. Tiimu ya Bayern Munich bwe yajja mwezi gwokubiri ne bakuba 3 ku bwereere abagenze mu ggwanga erya Germany nga baagala just kukakasa natuukiriza mukolo olw'ensonga nti okujjako Tammy Abraham abadde naye ayina okuba kati nga aggalawo obulungiko olw'ensonga nti season tugenza ogimalako ng'otunuulira kali akamerika ka Christian Pulisic nga kwotunuulidde ng'otunuulidde Olivia Giroud nga Tammy Abraham eyali atandise okulabika obulungi abadde abuze mu kifaananyi so ndowooza kirungi nnyo okuba nti yagaddewo sizoni y'omupiira gw'ogwasembeyo ng'ateebye eggoolo kitegeeza nti alaga omutendesi Frank Lampard nti wadde olwana okuleeta Kai Havertz osobodde okuba oleese Hakim Ziyech oyagala okuba nga ne Timo Werner naye omuleese nange nkyaliwo ndowooza bwabadde bubaka bulungi nnyo eri omuzannyi Tammy Abraham okubanga agaddewo naye ndowooza tiimu ya Bayern Munich bawangula ekikopo eky'eggwanga erya Germany bakonvisinze mu Germany bakimaze bw'otunulira emyaka gye baakamala nga tebatuuse ku final ya Champions League n'okuwangula ekikopo kino bw'obanga omutendesi Hans Frenkie abadde ayuuyizibwa baakamukakasanga omutendesi omujjuvu owa tiimu ya Bayern Munich bw'oba owangudde Germany Cup n'owangula Bundesliga wandibadde oyagala okuwangula ekikopo ekyokusatu bw'obadde oyina mu kifaananyi ekyo mu kkubo lyo nga waliwo ttiimu nga Chelsea gy'osobola okuggyawo kaakati byonna byonna ttiimu ya Bayern Munich byekoze sizoni eno n'omutendesi Frenkie bagenda tukakasa ku luzannya olwa quarter final era ndowooza nabo bennyini nnyini kati empale bazikyusizza okuva badde balabira ebintu babize ku sayidi endala kubanga ti level gye bagenzeeko gye tuyita eya Champions League awo wenyini ndoza tugendereko ddala ne mu transfers twalabye nga William yasiibula kagamba akaseera katuusimba nina okutambulamu olowoleza nti no omuntu yenna akoze mu myaka nga atuse emyaka egyo aba n'eddembe okusalawo era yeesalirawo ekisinga okubeera obulungi ku sayidi ye
tutunulira tiimu nga Chelsea egenda kufiirwa ki era agenda kufuna Willian agenda kufuna ki era ayinza kubaana agenda otwala Willian Borges atutte matabuta ngeno tebamuwadde endagaano gyasaba ekyalesezza okulemwa endagaano si mupiira ndowooza Arsenal yesinza omutunuulira ennyo era ekuba erisinga ligenda mugamba twogere nga tulina ekifaananyi kyasaba singa akwata awo Arsenal egenda kufunamu nnyo ekisooka okuva 2013 omuvubuka yava mu ttiimu ya Anze Machakala gyendowooza nti yali akoze transfer enfo nga Samuel Eto'o alwana okuva mu ggwanga erya Russia ng'omwana omuto w'emyaka 23-24 ove Brazil ogende mu ttiimu eya Anze Machakala nze ndowooza yali atomedde naye kirungi nti yavaayo najja mu ttiimu eya Chelsea mu klabu Chelsea no ayagala okufaanaganako omuvubuka gwayita Obi Mikel Chelsea ebintu ebyo byebanyenye ebyokusuuza abantu ku last minute esobola okujja nekusuuza omuntu obudde bwonna naye nga bw'otunulira ku mupiira omupiira agulina ku bigere mungi alina experience ya myaka 7 mu Premier League awangudde Premier League ne ttiimu eya Chelsea asobodde ye ng'omuntu okuwangula ekirabo ky'omuzannyi asinze emirundi 2 mu klabu ya Chelsea awangudde ayinamu Europa League eya Chelsea kati bw'otunulira omuzannyi ng'oyo ku myaka 31 alamuza 32 egy'obukulu kitegeeza akyayinamu sizoni enkwafu 3 oba 4 myaka 32 yagiwezezza olunaku lwe senga aba agenze mu ttiimu ya Arsenal tunulira Arsenal wagenda okuba ebintu byonna ebisinga obungi Francesco Fabregas bukyanga avaawo ttiimu ya Arsenal ne Mikel Arteta yennyini yapalapalanyamuuko n'alemwa okufuna omuzannyi asobola osonsekayo emipiira egyo n'okwetabamu ng'ateeba kubanga bw'otunda emipiira 1339 Willian gyakubidde klabu ya Chelsea ayinamu goolo mmeka nga ne sizoni ewedde yabadde omu ku ba top performers mu ttiimu eya Chelsea era ndowooza nti ttiimu ya Arsenal bw'obanga osobola okonvinsinga Pierre-Emerick Aubameyang n'asigala bw'omwongerako Willian nze n'okujja kwa Philippe Coutinho bw'obanga omaze ofuna Willian sitegeeza Philippe Coutinho ky'omwetaagisa ndowooza mayanja awo wennyini bw'oba otulira ennyirira y'amasambi n'omupiira oguli modani kati gwe basamba bw'oba otulira tugeza Arsenal ng'efunye Willian n'asambira ku ng'olina Nketiah olina Willian olina Aubameyang anti kati labayo Willian ebiseera ebisinga tayita nnyo wano wakati Fabregas we yayita ayita mu wide eri katugeze nga bamwesiza ku lugoba luli olwa kkono then nono omuvubuka waabwe Pepe n'abigula nga aveeno waggulu mu left kati nga balina Coutinho awo nga yakubaza ebbendezo yakubanga mu Liverpool tugeza olusinga babafunye kubanga olugambo lwetu bwe lutambula baba bafunye eki Arsenal esobola okufuuka emu ku bano balina Aubameyang wali Arsenal esobola okufuuka ku ba top contenders up front naye ate emabega kubanga tukirize ekisenge kya ttiimu ya Arsenal tekinyegenya wabula kitonya bw'obanga olina David Luiz asobola okukubira emipiira ku mipiira 10 nakubirako gumu n'ekitundu omukwafu 8 nga mifu kitegeeza olina osooka okulowooza okutereeza ekitongole ekizibize wano mu makati going forward ne season ewedde Arsenal tebabadde babi kubanga Pierre-Emerick Aubameyang one man's army asobodde okugyetika kati obanga osobodde okutungirirako abalala mukama n'akuyamba n'ofuna Philippe Coutinho n'ofuna Willian ate jjukira nti bano bonna bali proven mu Premier League ndowooza nti si kyekyoka bali proven kubanga ttiimu ya Arsenal tolowooza nti egenda kulamuza Champions League never batunuulidde Premier League ova kumu ngaali akatogo nga tonalowooza kuwangula Champions League sooka olowooza okuwangula ku League Cup sooka olowooza okuwangula ku FA sooka olowooza okuwangula ku Premier League olyoke wesitule olowooza okuwangula ku Champions League mu byangungu mayanja kusinga bafuna Philippe Coutinho ne bafuna ne Arsenal egenda kubeekola alize Champions League yakwe oba Bayern emala okuva mwalangire yewadda naye Willian yakakasiza nti Chelsea nze ngenda so nga
ebibalo biraga nti ayinza okugenda mu Spurs naye ng'ebinene ndoza 70% oba 80 biraga nti ayagala genda mu Spurs. 95% kati njagala otubuulire kuba twalabye Juventus ng'eva mu brand y'omupiira gwabadde asamba ssali bw'ojjukira obulungi Andre Pirlo bwe yaleko mu Juventus bwaba mupromotinze okumujja ku ttiimu ya under 23 gy'atamaze yadde ennaku eziwera enkaaga ne bamupromotinga ne bamuleeta mu eno ttiimu baatunuulidde nti ne Juventus Madrid bwe yalinga bajjayo Zinedine Zidane mu kasira naye yejjukira yali akozeeyo nga ttiimu esambyewo n'emipiira naye ye ono kiraabu gye baadde bamuwadde ya under 23 ya Juventus yali tenabakubayo na mupiira nagumu ng'omulimu bagumuwe mabega omwezi nga gumu n'ekitundu oba ebiri kati ku ssaawa eno bamuwadde senior team kyolowooza nti no Juventus yo teyanoonya kikopo kyawaka ekirina ebbanga lyonna neyo baleeta mayanja bamulese nga yagenda bawangulira Champions League aba Juventus oba tukimanyi ku ssaawa eno omuntu asamba ku mupiira okunyuma ya Atalanta ne Lazio so omusajja ono Pirlo bamulese abatwalire Champions League nga mulungi okusinga Sali endaba yo y'ebintu eri etya ekisooka Andrea Pirlo ndowooza aba klabu ya Juventus bapapye okumuwa omulimu nze kyendowooza bayinza okuba babuukidde nnyo ku kya omusajja ayitibwa Gennaro Gattuso kyakoze mu klabu ya Napoli, Steven Gerrard kyakola mu klabu ya Rangers, Frank Lampard kyakola mu ttiimu ya Chelsea, Ole Gunnar Solskjaer wadde tannayaka bulungi kyakola mu ttiimu ya Man U, nkyakuwa Pep Guardiola kyeyakola mu Barcelona, Frank Edmundo Rijkaard mu Barcelona. Kati bw'otunulira nga Bayern Munich basobola okukomyawo Miroslav Klose naye ne bamusembeza kumpi awo, kikulaga nti omupiira gye gugenda amaklabu gategedde nti guno omugigi ogubaddewo gwaba Jose Mourinho abatungirira obutungirizi kyekiseera baguteeke ebbali bakwate abaali bagusambyeko abatumaze okutupuruvinga nti atungirira obutungirizi kubanga Mourinho tosobola mukwata n'omuteeka mu klasi y'emu ne Mauricio Pochettino obeera nga ate oli amujenje pedigree oba mu bintu onawe oyagala okiteeka Mourinho alina Champions League alina zi Premier League ate kakali awo bwobanga oyogera nti osobola bageraganya profile ya Mourinho eri waggulu ya Pochettino bwobanga ovuga BMW nga gwogituddemu ng'ogivuga BMW gy'otuddemu yanjawulo naawe kayi yangituddemu olunaku lwe lunaakya nga mwogera ku peegi emu gwatudde mu BMW ng'ozitowa okwenkanankana BMW kitegeeza muli ku peegi egi kati kyembadde nkulaga nti klabu ya Juventus Andrea Pirlo ye ng'omuzannyi toyina woyinza kumuyisizaamu maaso playing time ye mu klabu ya Juventus eyogera bingi n'okusinga oba oli awo klabu endala yonna bye yakola mu klabu kutumya eggwanga erya Italy muzito nnyo naye twagala okulaba ayingidde mu kifaananyi eky'obutendesi ng'alina basanzeewo abamaze ku batendesi abavudde ku ye kyali era ku kyayagala okukola olwedde webali amaze okupuruvinga kati wayingidde awo ali mu ttano eyo akonkonye ayingidde kaakati ekyokubiri Cristiano Ronaldo amawulire gatandise dde okuyitingana ne bw'omutuuza obutuuza awo abuuza aba Juventus mu kyamaanyi aki Champions League ekyange nkikoze ngezezzaako kigaanyi ate kati yensonga lwaki nkuleetera ekifaananyi kya Andrea wano wagenda otulagira obusajja bwe ekikuyisa omusajja si kwambala mpale na saati endaba yo n'enkola ey'ebintu kyekikuyisa omusajja kati Andrea Pirlo ekigenda omufuula omutendesi ow'enjawulo kwe kukonvinsinga amawulire agaliwo aga Cristiano Ronaldo okuva mu ttiimu ya Juventus kubanga Ronaldo kyasobola omugamba kwe kumutuuza ngenda kuzimbira ku ggwe kino kyenjagala okukola kino na kino na kino na kino ngenda kuleeta abazanyi ono nono bampadde omulimu mbadde ntudde nga ntekinga notes obunafu bwa Juventus bubadde wano
kankukwatira emipiira 3-4 gwokoze omulimu gwo naye obale tulina kuyambibwa kankufuna abagenda okuyambako. Ronaldo bw'awuliriza ebigambo bya Andrea Pirlo sirowooze nti agenda mulabira mu kifaananyi ng'ekyomuzannyo wa Juventus, agenda kumulabira mu kifaananyi eky'omutendesi bw'amukonvinsinga n'asigala, kubanga obedde kyogamba okukola mu klabu ya Juventus kyatunuulidde ogenda okukola mu ggwanga erya Bufalansa. Ttiimu ya PSG efaanaganako klabu ya Juventus, tebanoonya buganzi mu ggwanga lya Bufalansa, baagala Champions League. Senga bagenda ne bawangula Cristiano Ronaldo ne bamutwala mu klabu ya Juventus, okugenda kwe mu ttiimu eya PSG kubayamba okonvinsinga Neymar, Mauro Icardi wamu ne Kylian Mbappe osigala mu ttiimu ya PSG bawandiike ebyafaayo ebyokuwangula ekikopo ekisooka mu klabu eya PSG. Kati bw'oteeka ku miizaani Andrea Pirlo omulimu gwayolekedde okonvinsinga Ronaldo edamaze okupuuvinga mu Juventus okusigala, ate yo mu klabu ya PSG mwanguko. Era nga ndowooza omutendesi wa ttiimu ya PSG senga bazanya Champions League ku lunaku olwokusatu ne basobola okujja mu klabu ya Atalanta ne bagenda ku semifinal, kigenda kubanguyira nnyo okubagondeza ekkubo okonvinsinga Cristiano Ronaldo, ate nga ne agent wa Ronaldo gwe tuma Jorge Mendes ebintu ng'ebyo amanyi okubizanya. Anti kakati ye olwatuuse bwati nga Pirlo yakatuuka Madrid ne bagamba ffe twagala Diabala tulabe bw'oba mutwala Cruz oba mutwala Isco tubongereyo ku ssente. Omupiira gwa Isco kuba tulowooza nti naagenze nnyo emyaka n'okubeera nti abadde ataataganyizibwa mu regimu eno eya Zinedine Zidane, ate si yeye kana basambe nga ba James Rodriguez ba Bale otasobola kutunumbuusa maaso nti omupiira baali bagumanyi. Ye Pirlo olututa omulimu gwawo ogwa Juventus ne bamugamba katukuwe Cruz oba Isco sente otuwe Diabala, era nga Diabala y'omusambi y'omu gwe twewuunya ffenna okubanga yali mu fix ya Juventus etandika nga basamba Lyon, so bamutandikiddewo muyozayooza waapi ezo just engambo z'amawulire kubanga bubanga gwe Andrea Pirlo ng'okkiriza omulimu gwa Juventus ekisookera ddala wandyagadde osigaza abazanyi abalungi ab'osobola okuteeka ku kisaawe ne bakukyusiza omupiira. Bw'otunulira Paulo Diabala emyaka gy'alina naki kyasobola okwongera ku ttiimu ya Juventus nga Andrea Pirlo gw'oliwo. Amawulire gagenda kuwulika gatya nga guwa akasayininga omulimu klabu ya Juventus, Paulo Diabala n'avaawo nga Mauricio Sarri gwe tugamba nti mubi yasobola okumukaka mu mbeera yonna eyali embi nga tulowooza mu January agenda n'amusigaza n'amuprovinga wrong nti nze ndi mutuufu ndi muzannyo asooka ateekeddwa okutandika buli muzannyo mupiira gwonna. Nze ndowooza nti ekiriwo bino by'amawulire sirowooza nti Andrea Pirlo asobola okumira pini nakkiriza omuvubuka oyo mu Argentina okuva mu ttiimu ya Juventus nga yakakwata omulimu. Amawulire amala agage Sancho yavuddeyo n'agamba nti ye musanyufu ne bw'aba asigadde mu Dortmund nga tagenze mu United si kwegumya oba waliwo ebigambo ebiyinza okwogerwa osanyuse bakamaabo kugamba ogenda okutambula ogenda kulimu omulala gw'ogendako nga nabo basanyufu. Kino kye tugamba nti gyova toyombye. Sentiment gye yabadde agezaako okutegeeza omulenzi oyo alaba nga ayagala kusigala mu Dortmund, kibyabadde ayogera bituufu oba byakweyisaawo kisinziira ku lupapula lw'amawulire lwa lipooti ez'amawulire ago kubanga obagamba nti Jordan Sancho ku weekend yalabiddwako e Bungereza. Kati gwe bw'ongamba nti Jordan Sancho yakyogedde ali Germany obanga ali Bungereza yonna waabwe yonna gyayagala okudda waba waabwe ali Germany bamuzaala Bungereza. Kyendowooza nti yasalawo dda nga sizoni eweteko na mu January nti ayagala okuva mu klabu eno ne wabeerawo ekyaleeta okubanga kitwisitingamu embeera eklabu ya Borussia Dortmund okulembera Bundesliga nebireetamu ekirowoozo ekyokusuuza Bayern Munich ekikopo, naye ekikopo bwe kyawedde nga Bayern Munich ekiwangudde bw'obanga obadde ku ggwanga e Germany ng'okugenda kwa Jordan Sancho mu Man U kivugana nnyo okusinga osigala mu Borussia Dortmund
ono omuvubuka asigadde kwambala bwambazi mujoozi gwa maani n'ebisigadde byonna bino byamawulire naye ye asigadde busigazi kwambala mujoozi kutandika koona awo wenyininyini United yasamba Europa omupiira gwa lunaku lwaleero asamba tiimu eya Copenhagen mu ddakiika entennya mayanja agatumaliriza ogulengera otya omupiira gwa Europa mwe tulabire nti Odion Igalo yajja mu Europa ate ebyalwale tebinaba mu mbeerera bibi. Nsuubira nti Manchester United no fixture nyanguko gye bali wadde nga Ole Gunnar Solskjaer n'omutendesi Stale owa ttiimu ya Copenhagen bonna bava mu ggwanga lya Norway beemanyi bulungi eyalabako World Cup eya 1998 nga tuli e Bufalansa baali mu ttiimu y'eggwanga lyemu eya Norway naye bw'olaba FC Copenhagen emirundi gye batunulidde Man U ndowooza emirundi gyonna tebibatambulidde bulungi wadde ng'ogwasembayo Man U yaguwangula goolo 3 ku bwerere ku Old Trafford ne bagenda e Denmark ne bakuba goolo 1 ku bwerere tegwalina nnyo kigenderero naye guno eddakiika 9 zokka Man U ze beetaaga ate nga jjukira nti Man U sizoni eno Ole Gunnar Solskjaer bukyanga atandika kutendeka abadde tannawangula ekikopo kyonna mu Man U guno gwe mukisa gwokka gwafunye ng'amaze okufuna ekifo ekya Champions League okuggalawo season ng'awangudde ekikopo ekya Europa League kimukolera nnyo kubanga agenda kubanga akiwangudde omulundi ogwokubiri Man U bakiwangula 2017 ne Jose Mourinho ne bw'otunulira abazannyi bokka bali ku kisaawe abazannyi ba Man U balabise bulungi nnyo season nga eggwa okusingako abazannyi ba FC Copenhagen ate nga n'ebyafaayo byokka byogera bulungi eri ttiimu ya Man U ekyokola kiri kimu kyokka Paulo Pogba okutuwa ekifaananyi ekya Paulo Pogba Bruno Fernandes ne omuvubuka Anthony Martial alabise obulungi obuwole ne Marcus Rashford kyendowooza nti Man U balina enkizo bw'obageraageranya ne ttiimu ya FC Copenhagen. Bw'atyo omukugu waffe ebintu wabirabye tubategeeza nti wajja kubeerera omupiira omulala ogwa Inter Milan nga esamba Bayer Leverkusen tewerabira nti emipiira gino gyonna giri ku Newton Ground nga basamba leegi emwemu tekyaliko kukyaza gyonna gigenda kubeera wali Portugal olowoleza nti nno United alina ku nkizo nti abaportugal bamwagala nnyo ate ne Fernandes era nga mwalinga mu Portugal okutereezaamuko ekikopo kino ekya UEFA Europa League babatudde mu ggwanga erya Germany era fayino yaabwe ejja kubeera mu kibuga ekya Cologne. Champions League yali e Portugal webale nnyo so tubategeeza nti ebinyuma bulijjo bigwa bwe bityo bwe bibeera biwoomera amatu bigwa byokya na tubategeeza nti kadde kekatimawa naye tubaaniriza nnyo era tusanyuse nnyo okubanga mubadde mutwalise amaaso gammwe tubategeeza nti musibe bulungi mweraba. Check this out. Endiba onyumirwa giyita linnya ki endiba entanga oba mupiira omulabi waffe omulungi tukwanirizaako nnyo wenna alaba Bloom Channel yugi eri ku mukutu gwa Facebook oba eno ku YouTube channel amanya gangenze waswa kayiya nga nkutegeeza nti nkwanjulira pulogulaamu empya endiba ku simu yo wano ku Bloom Channel yugi tutegeeza nti zuukira ku simu yo onyumirwa Premier League Bundesliga, Italian Serie A, La Liga, owagira emipiira gwa Uganda, owagira KCC, Vida oba Express. Ye musambi wa Uganda yani. Olutalo lwa Messi ne Cristiano Ronaldo onalweta bamu. Bane abemeyanga kikyafaanaganya Henry. Byonna tugenda kuba tubikutuusaako wano olwa Mande okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 5. Absolutely stunning. Endiba ku simu yo, Weekend Football Recap. Endiba ku simu yo.